Esira kukulakulanya abakyala n'abavubuka bye bimu ku bintu gavumenti bye yeeyongedde okwongeramu omukono. Ngera ku mulundi guno, minisita w'abavubuka Nakiwala Kiyingi ayina ssente ze yayogeddeko ezigenda okuba nga ziyambako abakyala naddala abavubuka okubeera nga bejja mu bwavu oba okwekulaakulanya. Ssente zino oyina zisanga wa? Ziri mu bitundu ki? Gw'ayagala ozzifuna oyina kuba ng'oli mulimu ki? Bye tugenda okutuusaako mu pulogulaamu y'olunaku olwaleero. Naye nga tetunnagendayo, waliyo bizinensi ekyase ensangi zino olw'ensonga nti bannaffe abali mu tekinologiya bo bagamba nti efuna kiralu. Bizinensi ki? Y'eneeyokozesa emikutu egya tekinologiya okuba nga osaabaza abantu, gwe nannyini mmotoka, ate n'abantu abaagala okukozesa emmotoka okugenda mu bifo eby'enjawulo bakozesa emikutu gyabwe egya tekinologiya. Mu lufutufutu kyewandiise application ekuyamba okufuna emmotoka okugenda mu bitundu eby'enjawulo. Abantu bano abateekawo tekinologiya ono bafuniramu wa? Bizinensi eno oba ogigeraageranyiza n'okusaabaza emmotoka okwa bulijjo, eri esinga ofuna oba kuno okwa bulijjo kwe kusinga ofuna? Nkwaniriza ku pulogulaamu ensimbi n'emirimu nange omumbejja Ndagiwe Leila. Katugendeyo tulabe ebikirako ebyo. Tekinologiya okweyongera mu nsi kireetedde ebyentambula okwanguwa naddala wano mu ggwanga Uganda. Nazzikuno ng'abantu okutambula okuva mu kifo ekimu okudda mu kirala oba okugenda okukola emirimu egitali gimu, bangi baade bakozesa entambula ya taxi, bus, awamu ne zi boda, nga kuno kweteeka n'ab'obugaali. Naye tekinologiya buli lwagenze nga yeeyongera, waliwo enkola y'ebyentambula eyatandika wano mu ggwanga, ng'omuntu teweetaaga agenda ku kkubo n'oyimiriza emmotoka ya taxi oba boda okusobola okutwala mu kifo eky'enjawulo oba okupangisa emmotoka ezaakazibwako eza special hire oba special. Olwaleero waliwo application eziteekebwa mu ssimu ezaakolebwa nga zikusobozesa okutumya emmotoka oba boda wonna w'oli n'ekutuukako, oluvannyuma n'ekutwala wonna w'oyagala, nga kino kikendeezezza nnyo ku nsaasaanya n'obudde omuntu bw'amala ng'alinda entambula enaamutwala. Enkola eno eyambye kinene naddala ku by'okwerinda by'abantu. Mu mbeera eno, application eno ekusobozesa okumanya omuntu agenda okukuvuga awamu n'ebimukwatako byonna, kuno nga kw'oteeka n'okufunira abantu emirimu mu ggwanga. Godfrey Maximilian y'omu ku batandisi ba bizinensi z'okusaabaza abantu nga bakozesa applications ku ssimu alambuludde bizinensi eno bw'etambula. Transport eno oba business eno etambulira ku application, ekisooka kya byonna obeera safe, kyekisooka okuba okweyamba nti omusaabaze agenda okukosa app eno, drive ono aba ayise mikono gyaffe, so tosobola musanga busanze ku stage nti omuntu tomumanyi n'amala gakutwala. Eno ffe waffe badraiva bonna abo tuba tubamanyi, ogenda omutwa agenda okutwala. Ekirala ekyokubiri nti emiwendo biri ebirala mulamuza mulamuza, ayinza n'otuuka mu makati ono agamba akasente kabadde katono kuba ebbanga ebadde mpanvu, naye kati wano omuwendo ogutegeera ng'otandika okusaba motoka eno. So ekisooka ngambye security, ekyokubiri emiwendo. Emiwendo si sente nyingi nnyo okusinziira ku biri ebirala ebya stage. Newankubadde abantu bangi batandise okwettanira enkola y'entambula bw'eti ng'okozesa essimu, nga mubasinga okugyeyambisa mwe muli abakyakaze naddala batambula ekiro awamu n'abo abatambula okugenda mu bifo eby'enjawulo. Godfrey agamba nti entambula eno erina ekyenjawulo ekigiriko okukira emmotoka oba boda eza bulijjo. Kati kankubaliye nga boda oba na zino ezaffe emmotoka, abantu tebamanyikiddwa. Omuntu tosobola mwesiga ne bw'oba oleseemu ekintu, wali otambuddeko mu taxi n'oyerabira essimu, tosobola nakumanya, tosobola nakudda ku stage n'ogamba neerabiddemu ekintu bwe kiti, tosobola nakujjukira ne driver eyakuvuze. Naye eno entambula ey'oku ssimu nti ekisooka kya byonna, ne bwe mbaako kye neerabidde, nina kampuni ngimanyi gye nsobola okuddayo ne mbakubira essimu ne ngawo waayi waliwo kye neerabidde. Ekyokubiri, ne bw'oba oyina obutakaanya ne driver oyina w'oddukira. Ekyokusatu kyenjogeddeko ekya security nti oli safe, omanya gy'olaga, omanya gy'ogenda n'omuntu agenda okukutwala, ate nga era bigobererwa amateeka.
tuli kumateka aga trafiki era tuli kumateka na gwanga lyona nti omuntu agenda twewandisa tubatu munyoezera tubatu wina ebiwandiko bi ate amaze okumonyezebwako ne Interpol oba police wonna wosobola okubeera osobola okufuna obuyambi bw'entambula buno nti za special zimanyi nti olina okutuuka olina okuva waka ogende ku stage nejukira app ekusanga waka bw'okola request oba bw'osaba ku simu motoka ekusanga awo w'oli wenyini ekyokubiri enjawukana eri nti no motoka ziri endala bakubala abantu bameka mutambudde bantu bameka naye guno omukutu ogw'oku simu ne bwemubeera abantu basatu bana musobola okusasula omuwendo gwe gumu ogugwanditambuziza omuntu omu weewaawo buli bizinensi ebeerawo mu ggwanga tebulako kuvuganyizibwa ye ng'ateeka ssente mu bizinensi eno alaze nga w'asobodde okufuna obuwangaazi ng'ayita okuvuganyizibwa abantu abalala competition eno okurotatingira Kampala kitegeeza nti omuntu atandikira Kampala nga bw'olaba nti no Kampala yeetooloole disitulikiti ezennya nga tugambe MPG Mukono Wakiso n'Entebbe olw'okuba Entebbe kisaawe abantu motoka zaffe zitukane ku kisaawe ne bw'oba oli ku kisaawe osobola okusaba ng'ojja Kampala naye ate era motoka zino zikutwala okufuluma Kampala osobola ogende Mukono osobola ogende Wakiso osobola ogende Gayaza osobola ogende Mityana ng'era okosa apu zino ekyo kye kyenjawulo kye tuli ku apu zonna bali abalala bonna abali mu bizinesi kye tubasingako nti apu yaffe ofuluma ne Kampala n'ogenda ne Mukono n'ogenda naye ate tusiga nti no ekoma Kampala nga bw'wandirowoozeza okuva tekinologi ono yagunjizibwawo mu ggwanga abantu bangi betanidde entambula y'emikutu gy'oku ssimu ng'okuva we batandika bizinensi eno kati boweza abavuzi bangi tuweza abadriva abavuzi abali ku mukutu gwaffe 2,500 naye ng'ate 2,500 wenjogerera era tuwongerako tukyayongerako so we tunaatuukira omwaka ogunaggwera era tujja kuba tuyingidde eira 3,000 oba 4,000 okusinziira Godfrey agamba nti omuntu yenna ayagala okuyingira mu bizinensi eno olina okuba ng'omanyi okuvuga emmotoka omuntu ayagala okuyiga oba okuyingira bizinensi eno ey'emmotoka waliwo ebintu bibiri by'alina okuba nabyo ekisooka kya byonna alina okuba ng'amanyi okuvuga motoka naye ate ekyokubiri alina okuba ng'alina motoka kuba motoka gye tukozesa ate naffe gy'aleeta ewaffe naye ate agenda okwewandiisa tumwetaagisa ndangamuntu tumwetaagisa driving permit n'ebbaluwa ya Interpol wandigambye nga police ey'ensi yonna so alina okuba ne Interpol alina okuba ne national ID wamu ne driving permit bagamba nti tekinologi yajakoma okukyukakyuka naawe ali mu business ye speedi kw'olina okukyukirakyukira olw'ensonga nti bakasitoma bonna bo ebyetaago byabwe bibeera bikyuka tugenda wummulamu katini tosaanidde kuvaawo